Nate ntuuse n'essula yaffe ya 40 era ng'eriko omutwe ogamba nti nva nnungi afuuka Nnaalongo. Nva nnungi afuuka Nnaalongo. Awo nga Mukawoza Masiga Sizoomu yagenda okuwulira nga nva nnungi akema era nga bw'amuyita. Olwamutuukako n'amugamba nti obudde bwali butuuse anti we yamuyitira ng'ebisa byamusimbye kuva ggulo limu. Sizoomu mu kiro kino yagenda okwebaka naye amatu teyagamalira wansi kuba nva nnungi yali alabika bulala. Buli kaseera yali aweeweeta olubuto. Yakandanga kumubuuza oba waliwo ekikyuse ng'amukakasanga bwe watali. Yavaayo mu kisenge kye okugenda okutuuka ku nva nnungi okumukeberako ng'ebintu byatabuse dda. Nva nnungi ng'ali ku lumu kyanfudde nnyabo. Sizoomu yamugumya era n'amubuulira eky'okukola. Yali tannamalawo kyasindika ng'omwana amuli mu ngalo wabula ebisa tebyakendeera. Aba akyabigiitana n'eyasoose yagenda okwetegereza ng'alaba omutwe gw'omwana owookubiri. We yakubira akalulu ak'essanyu nga bw'agamba nti bweza bweza mwana wange ozadde balongo. Lugaba yeebale kusumulula bulungi. Ozadde babiri ne kato. Amangu ago ennyumba balongo ne bagyefuga ne yaaye bukaabye. Bukaabye ne yaaye mu kaseera kano nga Sizoomu yeetawula ng'ensibe ku muggo enki oba nte oba nnusu sikitegedde naye nga bw'ati munnange yeetawula ng'ensibe ku muggo. Sizoomu we yamalira okunaaza abalongo okubabikka n'okunyiga Nnaalongo ng'obudde bwakedde dda. Olw'amasanyu amangi Sizoomu yalagira ne batteemu ku mbuzi yali esingamu obunene afune essupu ow'okuwa Nnaalongo. Bannange omukazi ono laba engeri gy'alabiriddemu nva nnungi okuva lwe yajja bambi. Naffe tumuyigireko. Bwe bwazibira ng'abantu abazze okulaba ku balongo bayitirivu. Baaleetera Nnaalongo emmere, ebibala n'obugoye bw'abaana. Ekyazzaamu amaanyi Nnaalongo okulaba abantu nga bamusanyukidde batyo mu kaseera akatono ke yali amazeewaawo mu kifo ekyo. Kato yafaanana kati talina we yamuleka ate babiri n'afaanana nnyina n'akamala bukamazi. Nva nnungi yasiima nnyo omulimu Sizoomu gwe yakola okuviira ddala we yamukubako ekimunye okutuuka lwe yazaala. Teyakomaawo yamugumyanga nti emirundi egimu yakaabanga bwe yalowoozanga ku munne eyazaawa. Newankubadde kati yali abuzeeko amayitire nva nnungi yali akyalina essuubi nti tafanga era yagambanga nti luliba lumu n'akomawo. Yali alayidde era n'abuulirako ne Sizoomu nti tagenda kuddayo kuba na musajja mulala ne bwe kirizuuka nti kati yafa. Maama bakutunga ku omwoyo kubakupimira nti yali tagenda kuba na musajja mulala ne bwe kirizuuka nti kati yafa kubanga byonna bye yali ayagala mu bulamu bwe yali abimulekedde, omwana omulenzi era n'omuwala. Sizoomu yakandanga kumugamba nti mwana wange okyali muto nnyo, tomanya wandifunayo omusajja gw'oyagala. Ye ng'amuddamu kimu nti tewali mulala alibanga kati maama. Batondayo omwatyo. Kino nno munnange kyazzaamu nnyo Sizoomu amaanyi anti sekawuka kaali kakulumye bw'okalaba okadduka. Jjukira ne kati baamusuulira nti yali yeeralikira nti nva nnungi singa amusuulira abalongo alibalabirira atya. Nva nnungi yalina amata mangi era abalongo baayonkanga ne bakkuta bulungi. Tekyabanga kyangu kumanya nti waliwo n'abaana anti nga tebatera kukaabakaaba. Abalongo olw'endabiro ennungi tebaalwa kukula. Bwe baatandika okwavula kwalinga kukubirira bukubirizi anti baalinga buli wantu. Baaba n'omu nju, baaba mu luggya, mu ffumbiro. Ekyo nno kyasanyusanga nnyo Sizoomu. Nva nnungi olwaddamu amaanyi n'agaana Sizoomu okukola emirimu egy'okukakaalukana okuggyako kale okulabirira abalongo olw'okuba bambi amaanyi gaali gamukeeye bambi si ye yali omukadde. Nva nnungi yali manakunakuna anti nga tasuubirwa kuba nti ye muwala wa Ssebinaagiina mwana w'omugagga. Buli ennaku ya Katiiru yamukwatanga mu kifo ky'okudda mu maziga n'okwekubagiza yakwatanga nkumbi oba okusalira olusuku. Sizoomu yakandanga kumugambako awummule ng'afuuyira mbuzi mulere. Bwe ntyo nno eyo ssuula nayo ne ngimalako ate mu nninde mweddako ng'Omukama akkiriza awangaale nnyo Ssaabasajja Kabaka.